Yes, ku PROJOURN Media atimutu chedachi ye omukulu Muhoozi America emusindikide ekiwandiko ekyokulabula okulabula okusembayo atimutu kubigambo byaze ayogera ku mukutu gwe ogwa Twitter. Muhoozi ono yavuddeyo atimutu nageragerenya egwanga eri America ku gwanga eri Uganda. Bwe yavuddeyo nagamba nti ekitufu kiri nti ye nga Muhoozi engeri gyawagira egwanga eri Russia nagamba nti ye ajja kusindika amagye aga UPDF ate mwatugolekere e Ukraine olugajisabule nayo ekiwulire ate nga America teina yadde n'ekimu kigenda kola. America nevayo ne mulabula Muhoozi kukyokujegezaamu era mwatu mbu ajja kusindikirayo abasirikale wali mu Ukraine basobole okubanga bakuba nga bayambako eggwanga erya Russia okuba aba Ukraine. America no okuvayo kuwoninga ebe kutadde ku rada yayo era nga ekikolwa kino ajja kyejjusa maaso awo. Waliwo ebintu kituufu wagira Putin era neutibwabula naye yavuddeyo n'akyogera ng'ate mutu bwe bawagira omukulu amanyiddwa nga Putin. Naye ffenna tumanyi nti basiiba baleebeeta ggwanga ly' America. Twabalaba wano ku African Summit kata bannayuganda abalemese okujetabamu. So ne bavaayo bo bagezaako okulaga Africa ekifaananyi ekirala nti bo bali kusaidia Putin. Ekitali kibi kubanga bo kye baagala naye nga ekituufu kiri nti tebanditadde eggwanga lyaffe matigga kutandika kwewalana na ggwanga nga America. Kituufu abazungu bano oluusi ba opportunist naye ate watandika biyingizaamu entalo. Uganda nsi nnafu nnyo tenatuuka yadde akatundu ku ggwanga liri erya America. Ziri ensi zi superpower ekitiibwa kyazo tulina okirekamu. Bano we baba bekuba bokka ate ffe lwaki twetantala. PROJOURN Media.